nasasula nyumba jembaddemu naye nga byonna Pressure abikola. Pressure ndekedde abaana babiri bonna babulenzi. Ono yensamba Arishimu Cream. Omuto yensamba Ashire Navilu. Bannange Pressure nkubye omuggo. Bakazi bannange, mikwano gya Pressure bannange. Musabire Pressure yonna gy'alaze. Nange mumbeererewo mungumye. Kubembeera gyandeseemu sinnyangu. Sinnyangu. Kuba nze mbadde simanyi nti bakola nga buli kimu Pressure. Naye Mukama amuwe ekiwummulo ekya mirembe. Era byonna byonna ebyamusobako abimusonyiwe era abimusaasire. Mukama mwenna abaddizeewo bannange. Buli alina ky'ataddemu Mukama amutizeewo era amukuzeemu. Era Mukama abampeera omukisa. Amina, amina, amina. Kati nsigazza speeches ssatu zokka mmalirize. Ana bwe mmaliriza okulya, tuve wano tuve tuweke Pressure tugenda kuteeka. Nja kusaba abaavubuka baganda ba Pressure nga bazze Kampala ate baneiba be. Tuyinza bakuwala kuti bali kibakuyambye. Hassan Lubyayi, Haji Musa. Bawadde eddakiika emu nammwe beko kye mwogera ku Pressure bwe muwangadde naye inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Bakungubazi bannaffe mwenna kitalo nnyo nini ddala eky'okuviibwako muganda waffe. Ekyamazima Nsamba Pressure yali yafuukira ddala muganda waffe. Ffe okujja kuno twamusanga ye yatusengako dda. Naye kye mmanyi ku Nsamba Pressure nti abadde musajja akkiriza ate omukozi ate era omwesimbu. Ebbanga lyonna lye tuwangadde naye ng'akumyeraga bwe tunaakola kino tujja kufuna kino era ng'alina essuubi era ng'ayagala nnyo ebirungi ate nga bikolerera. Ekyamazima nti ffe tuwangadde n'Nsamba Pressure nga tetuyinaawo yadde egamba nti oba ki oba ki nga tuwangala naye bulungi. Era Nsamba Pressure abadde musajja mukozi. Waliwo omwogezi omu yazze onaagamba nti abatuuza wangalira mu kinnya kino. Ekyo nno Nsamba Pressure bakuba mulamu n'akiwulira tekyandimuyisiza bulungi. Nsamba Pressure abadde ayagala nnyo ebirungi era ng'ayagala nnyo olusozi. Era nga bw'ayimirirawo ng'agamba bulaza baba bennengera. Era ng'alina n'ekirooto ky'okuzimba kalina. Kubanga twajja wano nga yentandikwa yaffe ffenna nga tetweyiya bweyiya. Naye Mungu n'atusumula ffenna ne tufuna. Era teri abadde wano oba teri ali wano nga tayina. Era Nsamba Pressure abadde atuuse mu kaseera kagenda okweyagaliramu. Bw'otunuulira ennyumba eyo yamumenya nnyo. Naye ffe tuwulira ennyeke y'amaanyi. Ekyasobodde okugisuulamu ng'eniira bw'etyo wadde emyezi egiwera ena. So, bakadde bange. Ebyansaba Pressure bingi bingi naye nsaba tusigale ffenna nga tuli omuntu omu nga bwe twambalira mu kitundu kino. Tusigale nga tukolagana nga bwe tubadde tukolagana. Era njagala okwebaza abatuuze b'ekitundu kino mwenna bwe mwawulidde omulanga gw'okufa kwa muganda waffe ne mujja okuva lwe yafudde ne tusula ffenna mpaka kati. Buli omu n'akola ky'asobola ate n'aleeta ky'asobola omukolo gusobola okubeerawo ogw'ekitiibwa bwe muti. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Njagala okuzzaako okwebaza famire ya Nsamba Pressure wamu ne ttiimu gy'akola nayo nti mwebale okukkiriza ne mujja ne tuba n'eddoboozi limu ne tugamba nti Nsamba Pressure obulamu bwe obusembayo twamalira wano ku kitundu kya Wangaalira ffenna nga tulina eddoboozi limu nga tewali yeekutuddemu. So nkyebaza ku lw'ekyo. So basabo ne bannyabo saagala kwogera bigambo bingi nnyo. Naye njagala okusaba Katonda nti ffenna nga bwe tuzze wano Mukama Katonda atutambuze bulungi tugende tuwerekere muganda waffe kubanga gy'alaga si wangu. Ate tumuteeke mu dduwa eza buli kiseera. Ate n'abasigadde Nsamba Pressure abadde alina abaana n'abakyala. Bwe wabaawo omuntu yenna asobola okuyambako nja kusaba aveeyo kubanga Nsamba Pressure abadde empagi eri famire ye. So n'olw'ebigambo ebyo
kulabaganda baffefe nanga batuwangalira wano tubeebaza kyansusso mubale kutubeererawo erinnya yenze lyayi Hassan era nampangalira mu maka gano baraka llahu fikum n'oluvannyuma kati kugira kugira nga sinayita mwogezi asembayo obaddirira asembayo bantumye bategeeza abaana abatebalina ntambula nga beetaaga okugenda okwerekera munywanyi waabwe mukwano gwabwe muganda waabwe waliwo kosita ezateekeddwawo awo ng'okugenda n'okudda gijja kuba 1,000,000 gw'ensimbi so abaliredde kosita weeziri abatamibwe beetuuse 1,000,000 gw'ensimbi okugenda enkowe n'okudda wano kati mu kaseera kano saba mukkirize mukama waffe akulira poliisi okubeera nti etabagana wamu n'abantu talumidda mwana kubanga kulaisha abadde munywanyi we nnyo abadde ku mirimu mitongole naye obudde nti kulaisha bagenda muziika olwaleero n'ayangwa mangu nnyo n'agaa kambeere okulwa kulaisha abeere wamu naffe sinza muli azaamaanya kansabe mukama waffe obeeko obubaka bw'otuusa eri olukuŋŋaana luno Tenga police, jamani ipo la police nomo twa bulijjo, kampani ya Milano, na tola ku police station. Mosenye safu ni protocol, ndabyo ko minister wa tudde wali hono libo, na bakula bali bwana. Tibikoti yabada ambushi jamani, ambushi to kola jiko kubira. Njalo ko baza bokide family, me bali kola kana. Me bali pela moto omo. Okede family kati kwa ko bonna be kwata kitole. Me bali ko kobera kitole na kola kana. Era basaba temerera makaka omwami abadde ampane nyumba ye njalo kitufu abadde obwana ko mvumo ka myaka gyalimu musajja alwanyi nyoko atateeka nyumba ye abadde na busidi bwanisi obukuyimba afanye uli akayimba kano uli akayimba kano mbuna ine mpulizi obuyimba bwe naye nga iyamba omusajja era ngaomusajja mumyaka gye era nakyakozeyo njalo kubasaba ntyabali kumpine kwezi abali kumpi ne bakwanda be fanfe temuekerya makakala olwo omukulu gwe manyi gwabaleeta okuyita mu ofisi yange nnyo mukulu gwe wakinaasi se bweyimirewo mukulu omukulu jjo kuba abasaba b'ekinaasi nze ndi wa ddiini ndiyo abandeetera bonna nembaniriza kati abadde abeera wange banange yankolakola maybe anesibimanyi nga tebyantukako mukwano gwe nnyo fanfe abadde amuleeta naakola ki naaleeta bano bangi nnyo bedda benga nyabuka wano yabala ekibi nnyo kiruma nnyo singa bamujjanira okumala ng'omwezi w'emyezi ebiri kalekaleko naye baliteekateeka muzikirize nenakozeddakange nayisiza muddakange n'empeeza amabugo ne polisi yaffe mamalayeko polisi geta amabugo begati mwali mukirabyeko yenkolagana ennungi bakatwaffe n'abantu babulijjo
tuuza tukyayongeramu era ngenda ngamba abantu abo tesaizi yange eno kuba nkolagana ki sina bulwadde bwonna sina tera kuba nkolagana ki esaizi eyo so mwenda mukolagane bulungi n'abantu mwenda kuba nesaizi omulyemi esitambulwadde bwonna mama honale kwasaizi ejokulaba bere mukama wange akyaliwaki